Allah asibengira okusasira ebyengera nemirembe kumbaka we Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Oyo sallallahu alayhi wa sallam taina kiyatubuulira okujjako nga bwali bubaka okuva eri Allah. Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha, taina kyeyogera ngaakyogeranga ye naga nti olwaliro nga Muhammadi nange ngambi no. Kyobola n'ebimu naye yabyetabangamu nga bwatugamba sallallahu alayhi wasallam sallu kama raaitumuni usalli, musaale nga bwe mulaba nange nsaala. Kitegeeza nombaka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yalinga naye ayagala ejjana ombaka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na bwe kityo ayagala ejjana ya Allah tabaraka wa taala gobereranga nnyo ombaka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam nga bwatugamba kullukum satadkhuluna aljannata illa man aba, mwenna mujja kuyingira ejjana abampuliriza okujjako yanaabaganyi. Abagamba mwenna mugenda kuyingira ejjana okujjako abanaabaganyi kujjako yanaabaganyi. Bambuuza ya Rasulallah, ani ayinza okugaana ejjana ya Allah? Gwani ayinza okugaana ejjana ya Allah? Ne bagamba nti ejjana yiyo, n'ogamba nti ojagala. Nabbi n'agamba nti man ataani yenna anaaŋŋondera n'asaala n'asiiba n'asaddaaka n'akola emirimu emirungi n'ayisa obulungi abantu, oyo ajja kuyingira ejjana. Laga nti ate oyo ananjeemera oyo ajja kuba ejjana tagyetaaga. Omuntu agondera ombaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'ateeka mu nkola Allah by'ayagala, oyo agenda yingira ejjana. Ajja kuyingira ejjana. Anaagaana biteeka mu nkola kigeza n'abaagaanye byingi. Ajja kuba agaanye kuyingira. Era olwaleero abantu bakkirize tubeere nga twejjukanya mu mwezi guno ogwa Ramadhan, abantu bakubiriza okubeera nga mukolagana bulungi n'abantu be muwangala nabo. Alalaqa baina nnaasi, enkolagana ennungi eri wakati w'abantu n'abantu. Mwezi ogwa Ramadhan enkolagana gy'olina ey'okubeera nti olina okukolagana obulungi n'abantu ne bweba si Ramadhan, Allah bwatyo bwakwagala. Nga bw'obaddemu mu mwezi gwa Ramadhan nga tosobola kubeera nga omalako bbanga okujjako ng'onoonyayo omuntu gw'osubulula, ayinza okuba musubula mu mbeera ya wallet n'omuweereza mobile money ne Ramadhan bwebwe dicho Allah kyakwagaza. Abaye Allah wa Ramazani ye Rabbi, ye Allah wa Shawwali, ye Allah wa Dhulqa'da, ye Allah wa Dhulhajji, nabwesi wagala tukoragane mu nkoragane singo kubanga ye nnungi. Abaye tukoragane bulungi n'abantu betuwangala nabo, Allah tabaraka wa taala asobole okubeera nga atuwa obulamu obulungi. Kibi nnyo okuwangala n'abantu ku kyalo, kibi nnyo okuwangala n'abantu mu nsi, kibi nnyo okuwangala n'abantu mu nnyumba naye nga jamani enkolagana si nnungi. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yatugamba nti mutye nnyo Allah wonnawe mba w'obeera ng'oli. Wonna w'obeera ng'oli tyanga Allah, olina okumusinza ka annaka taraahu, Allah ng'olinga amulabako. Fa illam takun taraahu, omanye nti ne bw'oba tomulaba, fa innahu yaraaka, ye Allah aba akola atya? Aba akulaba. Ne bw'oba w'obisse mu bulangiti, Allah wa aba akola atya? Yaraaka. Ne bw'obeera nga oli mu nnyumba ya efaanana etya yamategula, Allahu yaraaka, Allah tabaraka wa taala akola atya? Akulaba. So olina okubeera nga okolagana ne osinza Allah tabaraka wa taala, oteekawo ala aka enkolagana ennungi wakatiwo ne Allah. Leke enkolagana yo wakatiwo ne Allah leme kubeerawo Ramadhan yokka. Leke enkolagana wakatiwo ne Allah leme kubeerawo mu kusiiba kokka. Leke enkolagana yo ne Allah leme kubeerawo mu mbeera ya bulijjo. Sheikh Mafo, kyotegeeza nti omuntu yenna abadde yavudde ku byavudde ku Ramadhan ngeze taddayo. Kati ebyo enkolagana Allah gy'akwagala obeere nayo. Ramadhan yeneegeza Allah ageza atulaga nti omuntu osobola okusaala eswala ttaano ne bweba si Ramadhan, just oteekawo buteesi embeera nti oli busy. Ramadhan yeneetulaga nti omuntu osobola okusaddaaka n'oweereza muno mobile money asibulukuke newankubadde ng'olaba tokisobola, nga bw'okikola mu Ramadhan n'emyezi emirala kisoboka. Ramadhan yeneeraga omuntu ye yaani. Abantu bazuuka ekiro ne basaala. Ekyo Allah akulaga nti osobola ozuuka ekiro newankubadde weeteekamu obugayaavu. Sigeza akuwa start omanye nti kantandikire wano sigenda kudda mabega n'okusimbula. Kati omuntu alina okuba n'enkolagana alaka. Enkolagana wakati we nani? Omutonzi we. Kati omuntu yeebuuze nkolagana ki gy'olina wakati we ne Allah mu mbeera ya ibada y'okusaala? Nkolagana ki gy'olina wakati we ne Allah mu mbeera y'okusiiba? Nkolagana ki gy'olina wakati wo ne Allah wakati w'abantu? Nkolagana ki gy'olina wakati wo ne Allah wakati w'okumwogerako? Nkolagana ki gy'olina wakati wo ne Allah wakati w'okusoma ku Qur'an? Nkolagana ki gy'olina wakati wo ne Allah wakati w'okubeera ng'omusinza? Okugondera abakadde. Mu kugondera abakadde tulina abantu mu nsi muno ng'akulaga ayina enkolagana ennungi wakati we ne Allah, era agenda muzikiti n'asaala. Oyo yennyini agenze mu muzikiti ate nga y'ayina obuti ate nga mushiriku. Kati enkolagana oba okwenya kwenya akola shiriki.
Chovola ba. Nah. Omuntu baba soma al-Fatiha ngali muswara. Nah. Allah ine bigambo bya mudambuli aya. Obo yogera communication wakati wone Allah. Buli rogama ati ganti akumanyi. Okula ganti akumanyi era kulira byoyogera. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ina chakuddam tutajja kulaba lero. Mm. Arrahmanir rahim. Allah ina chakuddam. Oyogera na yayogera. Toyogera buli rogama alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh nolinga chotegeza. Mm. Nti wetu bela muswara tubako gwe tuogera naye. Oba uli mumbozi na Allah, oba uli mukomunikating na Allah. Mwongo kwa simu, ngo inakoyogera na iteria inakusumbua. Era na awe, ebirozo byo no inabiwa ye. Kati wotuka ku kigambe kigamba. Naam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Naam. Allah, gogo tusinza, gogo ensinza. Era ensonga zange zonna ziri joli. Amanya abasinga obungi bagamba, Allah damu agamba, hadha baini wa bainak. Echo chikoze ne ekitufu okimanyi wakati wange nawe nti olimba enkolagana yange wakati wone wakati wange nawe wano oyogera ebigambo byogera eh. Nenga akakasa ya gama nti olimba olimba oyina obuti munsawo aha omuntu nakulaga nti ali wakati wana Allah bogerezeganya era mulaga iyyaka na'budu Allah gogo tusinza wa iyyaka nasta'in songa zange zonna nze sigamiza u nebyo nabyo na amaro byogera au Allah wakorelate swala na ganti unaalimba chi aina ne sabo aina ne sabo unaalimba chi emuruka ayiteka mu obutino musayi unaalimba chi ngade bwaba atambula nasanga simanyi mmese sazi tagenda ku mulimu bwe mmese nzo teka unaalimba chi achali mukwera guzana endiga bwe simanyi bantu myendiga unaalimba chi Allah ganti hadha bain echo chi wakati wange nawe na gwayogere bigambe kitegeza omuntu aina okuteka wa alaka enkola gana wakatiwe ne Allah subhanahu wa ta'ala. Ethan muganda wanga mpuliriza oyino tekawo enkola gana ennunje wakatiwe nani ne Allah subhanahu nga siya kumukwenya kwenya nga siya kumukwenya kwenya ngo ino kumusinza omuntu atadewe enkola gana wakatiwe ne Allah aino kubanga asinza Allah ka annaka tarahu nga alinga amulabira ddala nga alinga araba Allah fa illam takun tarahu ne boba tomulaba fa innahu yaraka era Allah omuntu oyafanana atya ya mtu gamu muswati al-baqara naam alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi agamba qur'an huda lilmuttaqin Allah ganti alif lam mim naam dhalika alkitabu mazima dala ekitabo kino qur'an la raiba fi tachina mukubusa tachiri mu bulimba huda lilmuttaqin kirungamya abo naba mutya amutegedde bebalu wabo alladhina yu'minuna bilghayb abakiriza Allah nga tibakoze eki tibanamulaba ko seka nobira nga buli chokola cho noga manti wallahi nchikola ne Allah andaba waro tabi'u mgo baita Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi yagamba ndi nze kastana tegere nsonga nya ensine ntani ko jitangira babyange kastana nsonga nya zanjira mutinga kastana zitegera naga nti nsonga esoka ali mtu kastana manya nti buli chenkola cho na Allah tabaraka wa taala yarani andaba irar andak araqaba buli chenkola cho nanchikola ngamba Allah chimusanyusa bade chimusanyusa asinza Allah ka annaka tarahu ngalinga mulaba ngalinga mulaba echo sengo muntu embera ajeteka ogambe nkute nyonde no ngenda kubo muntu mutwe na ye Allah chimusanyusa Hasan al-Basri chava ye agatugandi na cheteka mune mmanya nti Allah andaba aha na ateka we nkoragana wakati wene Allah bwaba agenda kuenda ngagane Allah chimusanyusa aha chimunyiza nze nsanyuke Allah nga munyivu echo nga achita bwaba atambula agenda musabunaga jehendaga Allah chinamusanyusa techijja musanyusa chunachita bwaba agenda kuwemura naganti techijja musanyusa kati nawe kastono manya nti bulichokola chonna Allah kurakaba akudondora wuje chigere wachiza naam Sheikh toja kunyiza Allah subhanahu wa ta'ala naga mensonga yo kubirikasta namanya tiriziki yange Allah yajiteka teka na ya akhudhu ghayr teria inza jiku atako kujja konze fatuma anna qalbi timagwange ne gutebenkera yange eba yange yamanya nti chichi teria agena kitwala kati lwa chinzi to muntu laboda tata muntu laboda yategera nti buli chako nacho na Allah tabaraka wa taala amuraba era muulira era rizike yiye tosobola bane agena kitwala baganda bange mwena abatuuliriza era abatulaba ntwala mukisa guno bategeeza teteri muntu ayinza kuva mbula mbwansi buno teri muntu Allah gwasobola kujulula okujja ko nga riziki yo yonna gyobadde oyina okulya sekalu kamwogiridde n'ogimalawo teri kogenda leka munsi muno ngakako era malaika gamba
tutunude ebuvanjuba nebugwanjuba tunonya kyono oli ekyeggulo tekiriiwo gendo sinkane Allaho olo sheikh omu yali asumisa ekigambo ekyoyogedde ekyo n'agamba nti omuntu aba agenda kufa malaika bajja bana ababiri ne babeera wansi mu bigere ababiri waggulu naye malaika omugamba nti talabtu dunya sharqan wa gharba ntambudde okuva ensi gyetandikira paka gyekoma sina riziki yo gyensanze ewadde ogamba ki nokkiriza nti musite mukyalikako ng'olina gifuluma sheikh bw'okyogedde ekigambo ekyo mutuufu kinkubye wala nnyo omuntu agenda ava mu nsi muno nga talina kalesemu nga kake tosobola kuleka muka era riziki eyiyo sheikh ne bw'oba obadde wakagifuna naye ng'eweddewo eyo tebayiyo Allah agikulesa yonna aga nti kati gwe genda gireke wetobalabyeko omusajja omu aga nti ekyobugagga omuntu kyagenda nakyo pamba mu matu kutoni n'okumusiba bino amasanda biki ebyo by'ebyobugagga naye omusajja alina ekizimbe omusajja alina poloti omusajja alina amaduuka omusajja ayinza n'okuba alina akeedi naye ekyobugagga omuntu kyagenda nakyo mu duniya muno ng'agivaamu riziki ye yonna agenda na pamba mu matu nakubeera nga bamusiba luba okumanyanga ogenda nga bwe wajja ne bw'oba walidde ekyeggulo sheikh tukikujjamu ne bw'oba walidde ekyeggulo okireka ku nsi kuno bakunyiga olubuto onomala expert bakunyiga olubuto onemmere n'ogireka ku ki kudunia kuno so baganda banga bibitiibwa tuteekewo enkolagana ennungi wakati waffe ne Allah era mu mwezi guno abebitiibwa sheikh agona okigaziya tulina okubeera ne alaaka bainana enkolagana ennungi wakati waffe n'abazadde abatuzaala baramu oba bafu abazadde abatuzaala tuteekeddwa okulongoosa n'okukola enkolagana wakati waffe nabo n'abazadde kubanga Allah subhanahu agenda batubuuzaako tubula Allah bwe yeeyogerako jalla jalalu azza wa wakadzaako waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wabilwalidaini ibnu abbas radiyallahu anhu yagani aya zidinga za mirundi esatu mu Qur'an ezo zote zikyusibwa era zitekeddwa kuba zityo era kizibu okuletako ekigambo ekimu ekyokuyekyakola ki nekitajirako ate bw'okolako kimu ku bibiri Allah ekirala takikkiriza naye mu ebyo byoyogedde sheikh Allah yagamba subhanahu wataala wa'budullaha wala tushiriku bihi shay'a ekyokubiri wabilwalidaini ihsana nakati aqimu salata waatuzaka sigeza ebyo bibiri bitambula birongo biti bw'omala otegeera Allah n'omusinza n'otamugattako omuzadde otekeddwa muyisa obulungi oyisa obulungi omuzadde Allah n'otamutya kisigeza ate omuzadde kikusaze tutekeddwa okulongoosa eri abazadde Allah subhanahu wataala sheikh Allah subhanahu wataala ng'akyatuwadde abazadde tutekeddwa okutunanya kubanga ati Allah atuwadde omukisa nti mu karantiini eno tulina abazadde abasinga obungi niye okimanyi nti seeka waliwo omuntu yavudde e London ng'ali mu Uganda ali mukyalo waka ali ne maama nitakwata nku yadde nusu ebitaano zijja ku akawunti omugulu yamu akatunda ninga agambi wallahi tufe kisiri tufe enjala ninga sizikutteeko okulongoosa eri abazadde kyolo mbaka Muhammadun omusajja yaje gyanaga ya rasulallah muntu ki gwe nyinza okusinga okulongoosa gyali n'okuwa omukwano omungi mu nsi muno nabbi namuga ti umma kanamuga ndi yalibadde nnyoko namugamba thumma man oluvannyuma yalibadde ani namuga era maama nambuza ogwokusatu ntire maama nambuza ogwokuna naga thumma abuuka ne taata watosobola omuyisa obulungi teri agenda kukwagala mu nsi muno omulabi waffe omuwuliriza waffe teri agenda kukwagala mu nsi muno kwenkana nnyoko Allah gwakyamuwadde sheikh mafo Allah wabanga nnyoko akyaliyo kubanga nkakase dwo zonna omusiraamu omu yayogera ekigambo n'angamba seeka ensi muno ogiyitamu ng'okyalina abazadde webazanga Allah subhanahu wataala kuba kyekyebbeeyi ekisinga omuzadde nga mwali mu nsi muno kyekyebbeeyi ekisinga eddwo zonna bw'asaba ekigambo ekiyitibwa okusaba Allah subhanahu wataala okuba nti mumbeere fan okusaba Allah subhanahu wataala okukumira abazadde buli owanika emikono kubanga ni muswala seeka nabbi sallallahu alaihi wasallam njifula nga dduwa muyo rabbi gfirli walwalidayi muswala Allah nsaba nsonyiwe n'abazadde abanzaala abo oteekeddwa bateeka ne muswalayo obukulu bwabwe omuzadde seeka kyabbeeyi ramadaani eno munongoosa yaffe gye bali abazadde Allah subhanahu wataala ajagala nnyo okulongoosa kwaffe eri abazadde Allah akwagala nnyo okuwangala mu nsi muno nga tuli bulungi teri agenda kufuna birungi mu nsi muno nga muzadde akyamukubako ekifuba hadithu lukudusi okitiibwa Allah subhanahu wataala yagamba idha usitu bi abdi ghalabtu omuddu bw'ajeemanze ku byeŋŋamba nyiiga n'aga nti wa idha ghalabtu laantu yagamba bwe nyiiga nkolima wa inna laanati latabulugu mawladi saabia
nina gani nechikuli mchangu chisubala na kutuka kumuzukuru wa msangu. Sheikh eteka ni muli ya kugondila muzadde oisubro dimenya. Allah nakolimira abazukuru musanvu ngakolimide bwavu obwavu ne bukuruma abazukuru musanvu ekyo mukisomo bi naam tuli mu nsi elimu abantu abatatwala muzadde nga nsonga mu dunia naam tuli mu nsi naam elimu abantu abatatwala muzadde nga nsonga oboli ya WhatsApp zitambula ku mukutu je social media gino kulabo muvuka akute mama akubamboko atenga akulaga musanyufu wallahi ngenda kukuba enchene kugulumula ba maulide yakubye mama we yatemye mama we yakoze bwati abana be chance ni bakola bati mama wabo abasira mu bali musi ngaje isi mnakubira nyine simu namwe ni mama bangambye ovuma abantu na yenzija mama nabira kumunkengero swaibu naga swaibu ajja kunkuba erano tukayino mukuba esanyu lya Allah tabaraka huwa taala subhanahu wa taala senga abazadde babira abasanyufu ne Allah tabaraka wa taala abira muchi abira musanyufu Allah era ebisere bisingo obungi omuzadde bulirwa yogere ensonga naam omuzadde bulirwa yogere ensonga naam nge ensonga eyo aine ensonga lwachi ajogedo inzo kubanga omunyiza atengo kunyiza ko omunyezo olusa gamba ensonga nkuru naga anti boto bokoze na oli muzadde ekyo Allah solochesa sulira mu bana ere bisere bisingo obungi bolabo omuzadde nga akuba akubwa olabo omwana akuba omuzadde bononyiriza ne kumuzadde ona inzo kuba na yeye yisabo bima ama we mamwe na mga anti ye, woto bokoze, kare, oliye rense no. Omusomesa omu ya tunyumiza, bijitari, ya tunyumiza natu gama anti, nani tali kubia ebwa Yesawo, shekha, ya lea tusumiza mkilasa, angaira tubulia kugondi ya bazadeba. Ya tuga medako, ya tuga mvirali ya echari wano kubati bari. Ya tibari kuparedi, mzizo omu ya itasoma, mzadewe na jomu muwanti amugunjula. Ninga mkambwe, buyaji okubanga mukubo omubuka na imka na akuba kita oluyi nafuruke misidi nafume somero na namuta omubuka oyo atukoleto mwana kubirali waliibwa isi bilali ngeri kuwaisa kubanga edini ajinya mu mutima nasara wali to mwana wasome ero mwana nakola chechi mungaji chi yakola nga acha someri na imu kubanti yali adojinga tasoma burungi na yakala jja mugunjule nga mukambwe eranga nabazadde abasomesa bonno benyinyi omulaba ko bulabi baga uyaze nga bakakasa kyagenda mukora amusi abayizi bonna ne bakungana ne bajjeyo omwana bumisi tayagala kusoma bagenda mukuba olwagira bwati nambwalulo oluyi naye nafubutuka emisinde naseka nagamba nti bannange temuseka nga baseka naga temuseka oyogola baduse mwana wange kyenkyakoze kyennyine kyenakola kitanga birale kyali kubativali abasomesa abali wono wenasoma nabo bayinza okijulira tegeza nti kitekeddwa okuddo yagala tokola ki yagala eri Allah subhanahu wa ta'ala tekeddwa okusasula ngokyali mulamu nawe kityo bakama bange naam akaseera katuuka omuntu ayina omuzadde naam okubeera nga yeetaaga nnyo muzadde we nenga tachayina ki tachayina mukisa olwo mukwano gwange musambi wa mupiira azanyira mu timu ya gwanga azanyira mu timu ya gwanga nena mubuuzaako ne mugaki mubulamu bwo kicho singo okwagala era kicho singo okumisinga naam nangamba anti mpulira nnyo sanyu nga timu egobi musambi wa mpira atakuba maso nanga mpulira sanyu nga ntebye golo gwanga nze ndi wani lidenti golo njitebye ne mugaki kicho singo okumisinga nangamba kye singo okumisinga kwe kubeera nga mpeebwa ticket za VIP nenga bempa ticket ezo tekuli mama tekuli tata bonna bali wansi wattaka nokola celebration ngoyagala mama okala akulabeko nenga mama otaliwo awulira mu misinga mutabera obwe nabwe kityo bakama banga abebitiwa tubasaba tuberenga tugondera abazadde tuberenga tuteeka amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala munkola aberenga ajatuwa mu burungi biidhnillah subhanahu wa ta'ala nabwe kityo katumule muko katono nyo biidhnillah tukomao inshallah temuvako tulikusuraya live era ne ku radio ya fenonji pal inshallah subhanahu wa ta'ala temuva na alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah tuba kulisa nyo mukumura muko mikwano jafe kwe muri bayitirivu nyo saba Allah tabarak wa taala abawemu oburungi mukuraba abantu goberera ku Thrive Islam Media na abantu laba ko abatuliza ku Radio Pal alhamdulillah rabbil alamin na mukasera kano baganda bange mukwano gwa hona lebo tenywe Idris we bale kubako ne mukama wange Sheikh Elias Chugozo Budenga buno tuba naye live kumukutu gwa fogwa Thrive Islam Media ate ne radio ya Pal era so mukama wange Sheikh Elias Chugozi abadde inagu yasigide mukaseera ako manyi musajja mulungi nyera yagaliza wedda atudde namuga anti waye soko weleze ku bantu
aina ange dakika ezisemba yezo nango belenga inshallah nja kujera atuse kagende maso inshallah. بسم الله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الحمد لله الذي جهر رمضان شهر التوبة شهر العبادة شهر الصدقات شهر الصيام شهر القيام اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وغنى بفهم الناه أبولي بزبا kumi musamu katonyeze mwenda kwa radio abatu gobelela ku Solaia Islamic Media mukole ekigambo kya tendo era mukirize mbala museko ne kiramuse kye kitiba nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh saba Allah tabaraka taala ebigenda maaso munsi abirenga abitujirawo abirenga atudiza obulamu obulungi ensi yaffe yonna eddimu etambule bulungi naabo Allah beyajjula abirenga abaaniza n'olwaniza olw'ekisa kubanga emuyinza ku nsonga yonna. Amen. Bagenda ffe abalungi mbeebaza okulaba nga musibye omwezi gwa Ramadhani, mbeebaza okulaba nga muvuddeyo ne mwongera okutya Allah mu mbeera y'ekyama gye mulimu, kubanga tuli mu mbeera ya lockdown. Buli muntu atudde mu nnyumba, ali mu kisenge kye, wasiibira, wasalya tarawehe, wasomera ku Qur'ani. Kana akaseera kakulaba buli omu ddala enkya gy'atyamu Allah wehe ya hakikatan, bweba y'amazima oba mujamala. Obanga obadde ogamba nze kikola uriyana sir riya kulaba abantu nasibye kati essaawa zino kaseera ka muddu kukola mirimu ng'emirimu gyakola agikola na Allah we. Emirimu gyakola agikola na Allah we. Otunule mu nnyumba amazzi gali awo, obuugi buli awo, fruits ziri awo, naye ogambye dda wallahi nasibye. Otunule mu nnyumba ogambye nti nasibye. Tarawehe tuke osome Qur'ani yo jono bosobodde osalira akazo 11 oba 2 zonna zo bosobodde kubusobozibwe nengo chikola rwani ngo chikola kulaba ngo nonya pera ya Allah tabaraka taala kubanga kusima Ramadan je tuli mu mwezi gwa kitiwa icho kubanga Allah tabaraka taala yatugamba nti asawmu li wa ana ajizu bihi. Ramadan yange nzaje sasuli ya chimala buli omu okulaba nga ayitirize emirimu emirungi, okulaba nga ayitiriza adhikari, okulaba nga ayitiriza okuyamba, okulaba nga ayitiriza okusoma ku Qur'ani, okulaba nga ayitiriza okusonywa okulongoosa omutima gwe kyali na kyali badde nakyo ne baganda be abamunyiza okwetereza mu mbeera yonna. Lwaki? Kubanga kino Allah yatugamba nti asawmu li damallani yange wa ana ajizu bihi, empeera yayo Allah yagimanyi. So n'olwekyo ennaku ezisooka 10 zitukyalimu, ng'ennaku 10 ezisooka rahma tuli mukusasira kwa Allah tabaraka taala. Abantu tebakola bali mayumba batudde naye sheikh abantu balya abantu banywa. Ensi badde tabuse akasana kakanga akasana kayitiridde ne Allah yasiza rahma. Tuli mu rahma ya Allah, tuli mu rahma ya Allah. Zine 10 ezisoka rahma eziddako magfira naye tukyali mu rahma. Kibaya rahma wasa obusasizi bwa Allah bugazi nnyo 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 nnyo. Sheikh Shafiq okumanya obusasizi bwa Allah bwayitirira omusajja afuruma ennyumba ngatadda nakwata akatayimu nakateka mukutia oba ekijambia nagakangene nsange mafono ngava ku palo Allah ambikirira najja shekhe nga Allah amubikiridde nakuteega olweddwa ze tusoma obote wasubira adhikari bobwa zisomya Allah nabo denga bonna wonna jja mutaddeko rahma omusajja osinga Allah mwanjuluza bwati namugala tutabula nechi omusajja yeyina ekizambi ekijambia uyo musabu mulabe tayinza kugira ebyo ya rahma ya Allah. Rahma ya Allah yayitirira omusajja jja wallahi nga teyasiibye naye natugamba nasiibye era nalagira nti nasiibye naye Allah natamwanjuluza omusajja nakera ku macanga yasuze mu bwenzi nakera ku majana jja natula na mwenga Allah wonna amubikidde. Lwaki? Ye rahma ya Allah kati ennaku 10 zetusooka rahma shekh Mungu bamanya abalongo yali ayogera ebigambo naga nti Allah ayina okusaasira kikumi naye kusaasira okwo ekikumi kwalina yatuwako oku natereka 9 mu 9 jana naye 9 mu 9 emu gye yatuwa mwemuli abasajja bavuzi ba VIT bali kweyejo emu yokka sheikh abasajja abalina amasomero bali kweyejo emu abasajja batamulanga basasanya sente bali kweyejo 9 mu 9 kisigadde mu akute akwata mu bibuga bali ku rahma ya Allah eti sababu batuwe 9 mu 9 sheikh bana abasajja bagaga abalina za kedi omusanvu bali ku rahma ya Allah ejo ko bali ko begazanyiza ene kanzu jo yambadde Allah no saka ejuba tetegerekeringa jube ringa basikoti oli ku rahma ejo
abasajja baina tekiso musamba ali ku rahmem rahmem kati tuli munna ku 10 rahma saballahu tu rahma sheikh rahma ya allah kusanga ekusange nga wete setese ekusange ngo kubikudde ku qur'an allah ngo soma ku qur'an oliawo ojetegereza otadde ko ku qur'an ojiwuliriza rahma ya allah kusange ngo istighfar subhanallah alhamdulillah allahu akbar rahma ya allah kusange ngo gamanzo muslimu yanyiza ku mutima sheikh mutadde musonyiye allah sheikh olaba allah arrahim rahim rahim fakaifa nahan olina otto omuntu olina ayenda ku mukaunne nina gamba nasonyiwa allah namusonyiwa chabutikira obusungu naga nkusonyiwa kisinga obunene okimanyi sheikh allah yagama mazambi guna agenda gasonyiwa illa shirik naye atenga omuntu okumugattaka ekigambo ekirala kubanga allah wabujja ate kwoyo afudde nga takoze tauba nesenga bukera kumacha nokuwa shikiwade musa omuganda obaddani buli omwesi yonna yakutegera nti oyo munyenya nsaso yakola atya yo gujuku wallahi nokera kwanjoga allah nenenyeza sheikh dakika zetu ina zino tutambulie mu kigambo rahma ya allah umsajjo omukyala omukana zaniya yali mwenzi sheikh malaya yommanyi eh sibadu malaya abe malaya zani azani prostitute omukazi eyetunda nga gwe mulimu gwe mwajarizi gwe bwe wabutambuliza eno hadisi sahih ni mu bukhari ni muslim aba hadisi mugende mujinonye ngira jogira mu rugando rwakadde naye kana zani omukyala nga malaya yetunda taina ye kastoja ne sente sheikh bado bakwa kuna bana abe Kampala agenda ku 12 mu gwa wero musa mnavao na yenga bwe bulamu bwe buli omuya kaka santizani mwenzi yaumin ayyam na kulumya ali ava ku mulimu gogo obwenzi na sanga wali oluzi nyota ne muluma najja muenga toye tuli kuchi rahma ya allah ku rahma ya allah sheikh najja muenga toye na kamazina nywa mazi na maro kunywa mazi bulungi na avayo atambula agenda yasange mbwa fauka albir waguru woluzi nga ejeyo lulimi bwete embwa ujibanyinga ewejira bwete ejeyo lulimi egenda ahewekera bwete sheko mkazi natunulire embwa ani gotogera ko Allah tabaraka taala ekisaache lya abantu be gotogera kani yakamuluzi malaya nga avakola chi avakola bwa malaya avakwenda tayali shahidi nti yali azwa mkuru ana mulutalo tayali muhajiru nti yali asengu savjazemaka malaya sheikh omchara najja muengatu natunire mbwange iwekera nagamba oo ekituuse ku mbweno chechimbadde kintuseko najjayo nadda mutima najjayo nadda muluzi najjayo engatu nase namazi naleta wali embwa sheikh embwa nenywa amazi tuli kuchi malaya ngali cha allah najjayo nawe embwa nenywa amazi embwa netaniko kunywa amazi nenywa amazi nenywa amazi nenywa amazi awadde embwa byanywa mulundi ogusoka netulula waguru wete muzimanye embwa zikole zitolokola nenyu damu nenyu ogukubira netulula waguru wete nejja nenyu ogukusatu nega balamu netulula waguru wete byayogira omukazi teyabimanya kazi yamaliriza embwa neduka netambula negenda kazi najja wenga tuinana yambula natambula nagenda malaya sheikh aba atambudde natuka ekiseera nga avudde kwa wali oluzi wallahi fajaa al malaika al maut malaika al-maut neja jeri ne mutta bino habigambo bya rasulu sallallahu alaihi wasallam laisa kalami simbozi si chafa yo sigundi wabula sim movie wabula bigambo bya habibi sallallahu alaihi wasallam sadiqul masduq sallallahu alaihi watugama man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa makada minan nar watuba tubiyogera twegendereze kigambo echo atena ababi wakanya mwirindi echifo cha mwe omukazi na fa sheikh malaika al-maut ne mutta ani afudde malaya Allah yasindika special malaika ze jana ne zija special zino nyani malaika nga malaika zivawa zivawa Allah special malaika zo mujana sheikh zija special nyi malaya hadha shay maqul ghariba cheunyisa khalaqahum Allah min nuri sheikh zija zino nyi malaya Allah oba yali asadde subhi oba yali tasadde fa alayhi wa rabbi anza sifchimani Allah zige nokutukao Nezo muri onezuka ngazituse. Allah ajiteka tadiriban kutuyigiriza. Tiyeteka onti chize Allah yaitamanya yeye tadiriban kutula garrahma ya Allah. Tugai tuli munna ku 10 za rahma. Mukaza agenda kula mana makadezitukao. Ezija nazizo kunono mchala. Asembi yukula mulimu mulungi. Embwana yimusabira Allah musasire sheikh.
Embwa yesabira omuntu ngatene kwesabira malaya. Hadha rahma rabbana kwekusa irahma ya Allah. Ezo muri zo gano kwa ntate munonyechi. Tiono mukaza abadde mono unefunga malaya kitegeza nti alimul ghaibi tali amanyirimu ya munda. Bana wali abantu sheka bagama nti nze njakubule bigendo kubira ke miaka 3. Hadha kadhabu she. Tetijuza. Era te mugenda mubugenda abantu ti ainda gulemu ankeberemu ambule musajja rumu yankubira simu Allah yono wabuyinza. Nankubira sheke nkibira mukwe nakuza bitu bichatambula mune. Nemugamba sheke kubira sheke kigozeria. Eh nti sheke nkibira mukko ebintu bitabuse. Nemugamba chicho ndogezo kukubira muti. Ono sheka gunde we mitiana. Nemugamba ze ndiwe kali. Naka sheke sonywa. Oruva nyuma yankubira simu nanga na sheke wanga njijanja bana yulu mwatero kunkubira mu nambuli entamula jina tama sheke chote chikirizibwa eyo science rauhul mahfuz ulam ba fi rauhul mahfuz Allah kuyabute ikatekera sheke twa sheke mafuto bancho gena kuliancha twakoze program kuva wiche jetu gatwino kubira ku paru sawa bwezi twino kubira ni Allah tiyatukiriza che kino kiyagadde kati nechi ni malaika Allah achileta okulaga nti tei malaika emanyicha macha Allah okuleka Allah gwa chanjurude kati wero yo mujana uyatuka Tiyate mu munonyechi tiyate na mu munonyechi tubadde tuzo kunono mucharo no muono nefu tinafe tubadde tuzo kunono mucharo mulongofu malaika tezisika mu gwa sheikh teziko rani teziruani la masala angadde nakuzina abantu bakola sheikh mafoganya okutegera hadithi ngabo yitegero yo sheikh taina ili muteya soma nyagambye sheikh oyo sheikh wawa la sheikh sibwe bityo nezidaye wa Allah tezaruani lao nezidaye wa Allah tabarak taala nezimugamba ya rabbi otusindi se tugende tuno mucharo no nete tusanze wabo mujananga bamulinze Nizi jani zikamo ya rabbi Otusizi satu kwenye tunu mchalonu Nitu sanze watabu mmuliro Nga naba munonye Nabagama Allah nabagama anti mudeyo Mna zikama mudeyo Mupimechifu wasfiride Wabanga kumpi Mutuwale mujana Wabanga wala Mutuwale mmuliro Yukalu Chigambi wechifu chali chiwamu Birahmatihi Wa izzatihi Wa karamatihi Allah nachifunza Zige ndo kujo kupima weziti Ngomukazi wavokole umulimu wachali kumpi Fadakhala halijanna fi sharaf Na ingire jana ne chise chingi ne chitiwa. Ana ingire jana. Malaya sheikh. Ana ajumua. Allah rahmani rahim. Jalla jalala. Kati sheikh mafungu kugamba. Watu bagambe sheikh. Omuntu wacha ine zambi ya inanga ye. Tagwa mkusuvira kwa Allah. La taknatu min rahmatillah. Kuli ya ibadia alladhina asrafu ala anfusihi. La hawla wala kuwata illa. La taknatu min rahmatillah. Okusasira kwa Allah kucha kwa gala. Inna Allah yagfiru dhunubi. Omazemi ya kanjo nango yenda buwenzi sheikh. Kati guno tulibu naku rahma za kusasira kwa Allah. Umazee mbanga lido nangu wakuma buyondo Tuli mkusasira kwa Allah Wali waloko kawavamu dino Tuli mkusasira kwa Allah Mkusasira kwa Allah Obadde wakutula woru gana Niba ganda botata oto cha mubuza Mama oto cha mubuza Tuli mkusasira kwa Allah Wekume mwamu timo zewe mbeleyo Obadde ina msilamu noga Simu agara tansaza Silagara kugi Tuisagara kulaba waise Tuli mkusasira kwa Allah Rahma Wabanga Allah sasira Sheikh fakaifa nahanu Gwani Aimino noga manzo yumafu Wallahi we mulaba Simu agara wo Walo hadisi lukudu senziza wa muamani. Naam. Eka amba anti, Iza kuala la abdi ya rabbi lakadi adhinabdu. Omudu liroga amba anti, ay Allah, mazimadala, nyeze, nkoze zambi. Allah kudamna gamba, eriasi, wa ana kadisatartuk. Obadde ngobi kora, nyinga ngobi kirira. Wa iza kuala la abdi ya rabbi lakadi tubtu. Nebu liroga amba anti, Allah, kati mkusabe chisacho, nene nyeza. Allah kudamna ganti, wa ana kadigafartuk. Oringa talikuranga kunkusonyiye. Ani oyo Ar-Rahman. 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 Butuba tusoma Qur'an. Tugamba bismillahirrahmanirrahim. Soso okogere linya lya Allah, omusasizi, owekise kingi, asasira bamukiriza n'abatamukiriza. Jalla jalalu. Ar-Rahmanirrahim. Omusasizi owekise kingi, jalla jalalu. Butuba swale swala eyo sura tujisoma mbuli raka. Tujisoma mbuli raka. Nabi yatugamba sallallahu alaihi wasallam sadiqul masduq. Omuntu wabati yasoma Qur'ani wasoma suratul Fatiha yokka. Iswala yebantu. Ejjudde kusasira kwa Allah. Jalla jalaluhu. Sheikh kusasira kwa Allah kugazi. Musajjata abantu kyenda mu wenda. Eyo hadith nayo ntu 99 people nabata. Oruwa yesisem lindako. Abantu kyenda mu mwenda nga agenda tabantu natasoka owabiri owasatu owana atano nkaga nsanvu kinana kyenda bonna nabateka wali eri sheikh singo kutaka kyenda mu mwenda bwaweza kyenda mu mwenda ye kuba mutima nagane sheikh nzisenyaba nomvuka ali Kuwait yankubide jesim nanga ba sheikh teri zambi riri munsi lyo manyiri galinyiza katonda lesakola ko kuleko kutomuntu nanga badde ninyenyonyi ngende Bangkok
nesula ina kumusamu nenga buluna kuruwe nsula yon nsula na mchala wanja ulo nangama nti shekhe nze sina zala ye nago manjimu nsigwe sizanyi kwa simanyuba mzanya nanga ne shekhe wallahi nsaba Allah uroza Allah suhuro kudamu nasonywa nifuko umutu adda eri Allah we omusajja saba ntuchenda mwenda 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 umutima ugumurumi riza yevu za katonda we nkoze ntia nkoze ntio kudiri Allah Ngono sanga musajjo nzo musanga banga lero nabadde mu bulogo busa Buganda abadde majini gatambula na gogo emikwano je gamu wabadde gamu gano kola bino ninaga naye ne de bintu bino binyamba ki omutunga go badde mubi banga lero lyo no bugagawa je mubi naga ne kuba mutu bane nzize ntiri Allah obadde oli muri wangu zinga banga lero olyangu ziko maliro buwanga buwanga zibonzo nzize ntiri Allah naye boye kuba mu mutima naga naye nkoze ntio kudiri Allah wange cyavagende wa shekhe we na mubuza sheikh wallahi nakataba ntuchenda mumwenda neyoloza Allah inayo mulyango gwonna ogwo kunsonywa nasonywa kati kibuze ekyo tugeza kibuze zo yatuliriza sheikh njagala gwe kenyina ali ku Palo Radio Palo va Palo Radio gwe ali ku Thraia Islamic Media nkubuza nti omuntu nagamba najaga nakataba ntuchenda mumwenda oloza Allah inayo agenda kunsonywa oyiza kumudda muki Chenda mumwenda na ugende. Gwelewa ibintu biyo laba. Na gwelewa chisobo kukusonyua. Gwenota asoka ngota. No, kumi olimu kuta. Oingi data. Gwengota. Na wewe teke mungatu. Gwenzo musonyua. Saja chiyakola na gamba. Sheikh, sina utaube wa Allah nti ato inayo. Iramwe Allah gwatereke domuli omuliro omunene. Chochiderifa aba wali mu sheikh. Na gumukumira. Fatwa etuba tukola fatwa. Chota manji mugamu mtu si chimanyi. Aite chitegezanti bulichumu gwa ino kuchimanya. Tuli nabi. Toli bano abasajja abasoma yirimu nga bajijja ku nabi sallama nero bantu nawa mafu nawa fatuwa mukino sahibu Bukhari ojina mutwe Muslim Muslim ojina mutwe kicho gamba nti kitegeza nti mafu abo batugamba ogamba bwe nti simanyi nisul jawab musajja naga musajja mushekha amu gatoina yo tauba musajja naga kale shekhe inshallah tulabagane aba musibula chufu na mujjake ensingo ne bawe demeka adeka kwate mine mwalimu mwalimu Allahu akbar ne bawe la 10 mia sajja naddayo na atandika obulamu bubulala bwatule ne chimulumiza mutima na gamba naye ne da nagende wa sheikh omulala naba sheikh nataba kata abantu 10 ni oloza Allah anampa yo tauba ninayo amampa yo chance yo na ensonywa last chance tuli mu kachi tuli kwebyo tuli mu ayyamu rahma ashara ayyamu rahma umsajja sheikh namugamba naam Allah agenda kusonywa agenda kutasa na ekyo obokola genda okoleta uba kukitundu ekira kuno sengu kawo kuba kumanyide ugende mu kitundu ekira kwanye wetondere Allah tabaraka wa taala agenda kusonywa umsajja nagamba sheikh umsajja agenda kusonywa Allah agenda kusonywa namugamba agenda nafa wallahi billahi talla malaika zejjana zezamu no moyo gwe yakate 10 10 Nenga munia ya lesa gamba bismillah kankole tauba. Tauba tan yadal hakika tanga ya mazima talimu kusaga. Kangene abantu echenda muenda benzise bambara. Elaba tuulirize elaba tulaba. Bategeza. Tetugambye nti kuchalo kuwangalile yakunyiza omukuba akatayimbo obaluke 10 muwe nenyeze bali. Oli ayinzo gilana ganti ha sheikh ampadde omukisa. Sira kamube. Nenga sheikh akulaga kusasira kwa Allah. Tigowera bango omono nefu. Era abantu omwalimu wango matirugamba nti Sheikha abantu bokeza abantu era abambalianga abaliko abakola ku bukiiko obokye emiriro ngesekeriya soli akulabira ddala ng'owo muliro era waliwo omwana adamu kaya mukyanga aba omubulamu bwe tamanyiyo nti nejjana gyeri yabivaako dda agatuseka batugamba munnaye tetuyinayo jjana nze seka munnaye si manyi oba katunaleka si kyayinayo ye kati akasemba yo omusajja yakola mbuli zambi lyomanyi dene bwe yamaliza okola zambi n'alwala n'alwalira ebbanga aba agenda kufa n'ayita abaana be n'abagamba mujje n'agamba bwe ntunatunula nti sikalabayo chance yonna katonda kunsonyiwa amazambi genkoze naye bwe mbanga nfudde munjoke omuliro nkwate evvu lyange nze nansi nsaanewo wemakusaanawo kwato vwele mulitwale mulikasuke kunyanja mulimase kwa kama kusinda kubyako na ngamanyi wanasi nkana kwa bwongo bumugamba nti bobana amocha evune bali sula munyanja ni bamukakasuka ngabiwedde yali atakabuli ngamanyi ku mazambi gakola malaika bwe mukwata ko bukwasi wansao
na ishi ne kubyatuka masoga Allah Allah namubuza kiki wakole ekigambo kyennagaana ekyakikozesa namugamba Allah nakikola lwakutya mazambi ge nali nkoze joli nga ndaba sisobola kusinkana eza ino okukiriza nti byakola Allah gyali ajja mubonereza Allah namugamba nti mumukwate mutwali mujjana barahmani tuli munaku za kusasira tuli munaku za kusasira baganda bafa batulaba tubasaba kusasira munno sasira muganda wo sasira neibawo munno tayina futali niyo kirizo lyo iweka sasiro ya sulenjala aleme kulya daku mobero manengo inako sente nito ziko solusi tulina bane tubere ne kisa Allah tabarak wa taala tadeke kisa katumukola binji shekhe Allah nga tumunyize nchana misana chiro misana chiro misana tunyiza Allah tuba tuenda tukola biji ne Allah roko atusonywa era ne jana yajiteka teka nga yafe era jana buli sawe bekola buli lokoleza migambo baddotya jana ayo eri wana tulachokola ebyonone okumanya okusasira kwa Allah kwaitira munaku mu binaku ze tulimu Sheikh Shafiq gwochimanya nti kati emiryango jana migule wali ogenze ke makka Sheikh Mungu akuzeyo kitwali nti ogenze ku Madina Masjid Nabawi no sanga emiryango jonna jiguddwa babu salam bajigudde babu jibuli bajigudde babu kumba bajigudde nga jonna jiri awo migule abantu bayingira we bafuruma naye jana tayingira tafuruma ekyo Allah kyakola Esawa zino ejjana ya Allah miryango migule kulwa kuba tuli munaku shahr rahma ayyamu rahma emiryango jomuliro Allah yagiteka kenzi gine bajigara ne bazigara ne malaika ne baziteka ne malaika enkambo obutagulwa obutagulibwawo wa ramadhani shahr rahma nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba raghima anfun afafa ganenyo ndero aliko kole kutuke kabale kimale cho sheikh raghima anfun enyide kutukeko evunde Efe mwenfu nyu abonebone face Mungu ajibize kwansha nyide no byute ya muntu nyide no chimuku biwo ko wunda Allah yateka munsi enyindo tensoboze seza nyindo eranga oli waizoga mchala na yakayindo kalunje chegeza nti nyindo emuku byute Allah jato ne nabbi kumanya che chimuku byute yo muntu nabbi agama nti raghima anfu najidame choku nagamba raghima anfu nogwo kusagama raghima anfu ani oyugwa kole abakari yali wabali agenda kule nabii sallallahu alayhi wasallam atabu ali nagamba ya rasul man ya rasul allah ani oyu ya rasul akunyiziza umaru agamba ani oyu ya rasul allah kunyiziza tumukoye ko tumukwate ko ngara allah tana nakumara agamba anfu namugamba nti uyo muntu omwezi gwa ramadhan gwe gusanga wo na guva munga sheikh allah tamusonyi tukala batajibulirwa akomawo rabbiyallah nyini asome duwa nabii ate yaddamu amina asoma minu lwahi akulira malaika bonna abagu yayogula mbalana ganti wa ruhu fiha nasoma tidua atabina aminisa edamu nasome duwe yenyini fafagane kakati sheikh wezi gulimu ogwe kitibwa nga tuli munaku za kitibwa lwaki olya ku munne ekyokulya ya rabbi kiki ekukigala ngo kiki ekikutwala osigale ngo we warana naye munno ne mwezi gutulimu ogwa ramadhan nga Allah ejjana yajigule omulyango nagugala Darab kiche chukule safety na kumutima kumudua Allah kumuganda wo kumama wo kutata wo notukanuga mantinze sikwagala kukaburi yange tojanga kumaiti yange sheikh ngo uli mukaburi ngo uli maiti bakutadde mu mwana mu jenezeyo wowe tage chimudua wowe tage chikambo chimudua nipa kwani koyo yenaba kusabide ne okunyiga kule semba kule vya waguru notukoga mu mtu sikwagala kumaiti yange tojanga kukuzika kwange man anta Nkuchia oyimiridde otya naba kuli mugongo bunamba chaidemu nabuli akolagana naye muchaye nabuli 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 goli zala muchaye nenga webuze kiche kikuchaye ali munno ekisokira da mwina mwino musayi mwina mwino mufunonya oxygen chovola barahma ya Allah sheikh nebucho unakulu munajiteka kumuddu nti yajiwa abantu wali waizo kuwata oxygen aga no mafuda yosinga na mu oxygen okumanya rahma ya Allah sheikh yaitirira nga Allah sasidde omuntu alwana kubekera ku machalla nakwata mbukwasi naga tacha ino oxygen nego bagamba tacha ino oxygen gwerogera no mulako mafu no malo mulaba ne no tukana omuntu no soma nedwa nenga ya watali oxygen gochoka omufunye okitekede chingamba chakaga nti chekeri yasi murwadde Allah chitwali wala ne tacha asobola nakusata ino oxygen gwenogera ne mulumu mwali mwata ino oxygen ne munyumya nga wali ona bamujanjaba nenga ye Allah ayo rahma akakutemu rahma akamkutemu ko mudumba amuleta wono kufurajia atambula nnyo nga basonde oxygen we
Dungaga muntase nalagirira ndichiruddu mudwaliwe ndi wodi weti munyambe banaye asobola kungulira okuse mwana ono yali agena tula sinya nawulire nako ngokusije ni gweyetaga kati shekhe abantu tukakasanti akadde katuweddeko naye tunyumirwa nnyo akasera ketufuna kona mmwe kuba bali ku Suraya Media na bali ku Pal FM inshallah Allah tukolere ntikatika naye tubagambe kigambo kimu fina tudiri Allah tusonyiwe tuesonyiwe era twaga tuleke message yatuga anti boy nayo omuntu ngekitufu yakuna kuwaza manya anti muntu tukusaba mubao mukubire simu yewunye mugaye kubulira ku lwa Allah nkosonyi agenda cheunya ate mudde mukuraga Sheikh bwagalo jiko atamsindikire ka message usindikire ka message omugambe I love you so much for the sake of Allah iranze bulamu bwange nipitize kigamo omuntu mugaye kwagala nnyo ku lwa Allah Sheikh akagamba ako manyiwe kayingira akadde kaweddeyo ne Sheikh mafungo yagalo kamanya dayo kagame ku muntu yendo mugayi no baye nyigo mugame wallahi nkwagala uri mukwano gwange ataka oluzungu kaita mugayi I love you so much tukagame Sheikh kitonde chikazi kubaga uri aizo chigamba okwo kwagala kuita une kugende wala inshallah kwagala kuwa Allah saballa abirenga atwagala era nabi yagamba sallallahu alaihi wasallam semiro dala ti al mutahabuna bil jalal lahum manabir min nurin yaqbituhum an nabiyuna wa shuhada Biro yagalo omuntu wakasekeria yote ro kungamba nkwagala kulwa Allah Allah yatutekira tekere kizimbe cha Golodi ne ba malaika te bachina na bafira mutalo zeddin ne Allah genaga abayagala nanga kulwa Allah muyingire Allah kituwelinda saballa jituwe icho icho kiriza anti chechima chechise chetusiba sibula nacho okumanya kya itirira mu mirimu jonna Allah nga abantu bamirida oni famiro zawe bali ndirira okwogera kwa Allah nga twade tulinde okwogera kwa president ababoda boda nga balo zana abata abadiwe bana uzana abat Sheikh Mungu yakola sozi mugamba tufunye program tujje tunyonyola abantu ekigambo kino inshallah fenda tubadenga tulinde njogera ya president bwetugenda kuwanga tulinde njogera ya Allah agenda gamba chi na agenda kugubuza chika aina alladhina mutahabbuna kulwa Allah Sheikh mafuna kuwagala kulwa Allah Shafiq sozi na kuwagala kulwa Allah Sheikh Waruka Gasali na kuwagala kulwa Allah Haji BM Kaimu wanga chibirige na kuwagala kulwa Allah esabwe nabakubuza ekibuzo kyo Allah mutahabbun oyina kumenya baliwa menya yobo yagalawo inshallah ero bagame ekyo bagala ku Allah ali watuuliza kwate simu yo dala musimu otunulire minamba zolimu ezili musimu e 12 ononye mikwano jo ku Allah okimenye zo vako no bura yo nakubira guarantee kwagala ku Allah sawalla tuwemo sawalla tabarak taala berenga atukumira sawalla atukumire mikutu jafe Allahumma amin Allahumma amin Allah tubera othura yange wereza pale wereza Allah atukumire radio yafe Allahumma amin atukumire ajati hawo yuliko muri ajati hawo mwagala ruwa Allah Sheikh mwagala ruwa Allah era mu office ajati mutegeza inshallah taala umwagala Qur'ani kulwa Allah tabaraka wa taala insha Allah taala sawa Allah nawa belenga kwagala Allahumma amin Allahumma bisozo no sebo rwakadde kano katongedde ne mugenti mwagala kulwa Allah subhanahu wanzo gambongedde yasatu sikadde Sheikh Kigozi Elias mkwano gwa mwetu sawa Allah bakume salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inano rokuno rujja insha Allah taala salamu alaykum